muwe nnyo ebirooto bye muloota ekitiibwa era mubifunemu okutya. Bw'otatya kintu kye bayita lubaale oba otuusa okusemba. Bw'otatya kintu kye bayita lubaale oba otuusa okubonaabona. Va ku kintu ekikuwa obubaka nga tokiraba, va ku kintu kyogera nakyo nga tokiraba, n'ozuukuka ng'obwedda olina abantu b'onyumya nabo naye nga tobalaba. Ekintu ekiri spiritual oba ekintu ekitudde mu bw'omwoyo kiraba edduka, kiyina lanka. Kuba wekyagalira kikutta, wekyagala kyonoona ebibyo, wekyagalira kikwavuwaza. Omukyalo ono aloose nga bamuwa engatto nga ya buwuzi, oli amugambye nti olina okusiba obuwuzi paka maviivi waggulu, engatto eyo eba nkozi, engatto eyo eba nnwanyi. Efaanaganako engatto y'ekisirikale, naye eno eyita ne ku y'ekisirikale, obuwuzi busibira maviivi waggulu. Kitegeeza agenda kuyita mu biwonvu n'obugga, ebibira, ensozi, agenda kutabaala. Omukyalo ono nannyini bubaka buno bamugambye asibe engatto eyo obuwuzi abunyweze paka ku maviivi waggulu, alina omuntu gw'agenda okusisinkana. Okwo kuba kumutuma ku musawo oba mu mbiri oba mu nsozi, jjajjaawe. Ebiseera bituuse eby'okutabaala. Kyokka obubaka buno bulinga bwakutaano yafuna dda obubaka obumugamba edda kutandika okwezuula n'okwenoonya era twabumuddiramu, naye bambi ndowooza abantu abasinga balinda kumala bakuba. Ate ebiseera ebisinga lubaale ono y'omusango aba agusinga Eva. Buli lw'oyavuwala, buli lw'ebyo byonna lwe bifa, omuntu ajja nga akutawaanya n'agamba mbadde nsaba bajjajja banneegayirireko sikyakola, emirimu gyonna gyapa, buli nsaba omulimu tebagumpa, biki biki. N'osoberwa n'otamwa. Mu biseera ng'akyalina ssente yakuwanga obubaka nga bumugamba akole lubaale ng'akyalinawo akasente waakajja n'alema, kati nga chansi zaggwaayo. Kati nga naawe tolinawo pulaani, era abantu banditira nnyo ssente n'enzigoba. Nze simala galya ssente za muntu. Kati be bano bamuwadde obubaka, bamuwadde engatto esiba buwuzi paka maviivi ajambale. Oli agimuwadde amugambye nina olugendo gye nkutuma, olina omuntu gw'ogenda okusisinkana. Still era ono omukyalo obubaka era kyabufuula mboozi. Kati yafuuka mboozi ya ku mwenge, naloose bajja kunziramu kempeyo n'obubaka bwange buno. Naye waliwo obukadde bw'atemerako ettaka. Okitegedde? Kale tetugaanye, ffe tujja kugenda maaso n'okubavuunulira, kubanga ffe kye kyatuleeta, ffe tetulina musango gwe tuzza, ffe tuliwo kubategeeza meseji zammwe n'okubabuulira kye zitegeeza. Kati wulira ne kano omukyalo ono ddala ddala talina nsonyi, ne kano nako bakamuwongeddeko. Nonzeeyo nno akakulu mu odiyo ennamba ke kasemberayo ddala ke tukawulire. Nekirala jjajja ndoota nnyo nga ndi mu bibira. Ongeeyo ndi mu bibira oba mu nsozi, ate ng'olumu ntuuka ekiseera nga mpulira njagala kubeerayo. Kale nga mu bibira biri eyo, kale awantu nga tewali nnyo bantu bangi, naye nga tugambe oba nga mu kyalo eyo, mu byalo nga si bino oba kubeera awantu nga waliwo ebireekaana, nga waliwo nti oba owulira kino kiri, naye nsaba kumanya n'okutegeera kiva ku ki embeera eyo okuntuukako ennyo, nga saagala kubeera nnyo mu bintu bireekaana, nga njagala kubeera awantu nga wasirise nga tewali bireekaana, nga ndi eyo bali nga teri nnyo bantu nti oba ki, kale nga mu byalo yali eyo. Kakati omukyalo ono akusobera abuuza kiva ku ki okubeera nga awulira ayatayagala kubeera wali bireekaana, ayagala kubeera mu kyalo kyalo eyo bbali, naye nga mu bubaka bwe aloota nnyo ng'akutta olugendo agenda mu bibira, mu nsikosiko ewatali bantu bbali watali bireekaana. Mu birooto bye y'omu yennannyini gwe batumye, gwe bawadde engatto esiba obuwuzi paka maviivi, alina olugendo gy'alaga balina gye bamutuma. Bubaka. Kakati sooka ombulira omukyalo ono ddala ddala, nze njagala okwogera n'omuntu bwe tutegeera ekimu. Okitegedde mu mbeera bw'etyo. Naye kakati omukyalo ono era sirutategedde, ogwo muzimu, jjajjaawo by'olimu takyaabyagala.
takyagala kubeera mu bantu, takyagala wali bireekaana, woti wakyali bibye kati yayagala kubeera muziika subi mu bibira, mu bisiko, eyo ebbalibbali kati yo jajjaawo. Okitegedde? Omukyalo ono alina obubaka omukyalo ono kempaabire muwaabire kati. Omukyalo ono stiiru alina obubaka era obutegeeza nga alina okuba ng'ali mu nsonga wakati. Buwulire. Obubaka bwe mbadde neerabidde, ntera okufuna obubaka nga ngabula enva z'enkoko, nga ngabula kale enkoko, kuba tekibaddewo mulundi gumu. Oluusi mba ngabula baana oba nga tugabula mu bantu ab'enjawulo bwe bityo. Kati olulala lwe nazzeeko nga ngabula, oluusi nga ntera okugabula emmere oba enkoko ng'eyo nga kuliko emmere ey'akalo. Kati ku luno twabadde tugabula enkoko nga kuliko ki muceere, ne tugabula. Kati tumaliriza eno nga tumaze n'okulya, ate ngenda okulaba nina wendi era nga tuli mu kugabula ki nkoko nga aliwo agabula. Kale nno wulira amajaani ddala ddala. Alota nnyo agabula enkoko, oluusi agigabula eriko akalo, alota nnyo ng'agabula enkoko, oluusi agigabula waliwo abaana, alota nnyo wulira amajaani ddala ddala. Kati yeebuuza kiki lwaki awulira ewabeera abantu ne wabeera ebireekaana tayagala, wawulira ayagala kubeera mu bibira, mu bbalibbali eyo mu byalo, biki biki, omuzimu gwakoowa, ekinaabamu nga gukoowa ggwe. Ale kati era balabika bakkooye n'okukoowa kati. Kati naawe wennyini balabika bakkooye kati bakkoowa. Kubanga kati oyo omukyala oba mukomye wano. Kati egyo emikolo gye bakulusa gya mu mbiri wakati, okugabula enkoko zigabulwa baana na basaalongo. Kakati oli mu budde bwennyini jjajjaawo amayengo wegaagalira ekyo, ojja kutuuka okubeera nga weegomba okukola ebyo ng'amayengo gaabyo gaayitako. Oli mu budde mw'oteekeddwa okukolera ebyo, ojja kutuuka okwagala obbikola ng'amayengo gaabyo gaayitako, nga n'olusi tokyalina wojja ssente. Lota nnyo nga ngabula enkoko, akiroota nnyo ng'agabula enkoko, agabula abaana, enkoko eriko akalo. Omukyalo ono si Muganda, gwe musoge bamuwa. Enkoko eyo mu mbiri oba mu nsozi egabulwa baana oba okugabulwa basaalongo. Mu mbiri omukazi talya nkoko, wabula ate bw'ogenda ku musawo eyo teriyo obukwakkulizo obwo. Naye mu mbiri omukazi talya nkoko, mu mbiri enkoko bazisiikira baana oba basaalongo. Era mu mbiri abakazi tebalya magi, era bagafumbira baana oba basaalongo, kuba embiri zikuzzaayo ku nnono eri embereberye oba ensozi. Kati alota nnyo ng'afumbye enkoko nga waliwo n'omuceere. Ekitegeeza omuceere gutegeeza kukeerewa. Okukeerewa tebakusaba ekijjulo kya nkoko nga kiriko emmere y'omuceere nno, kisinzira obubaka engeri gy'obufunyeemu. Omuceere ku nkoko eno gy'oloosa ogabula gutegeeza kukeerewa. Kakati oba mweyongere oba muleke, kubanga kati ndaba oba tumalira biseera. Kale kanneeyongereyo katono mpulire. Ono ye yabadde agabula nva nga ziringa mata, kale kaŋŋambe yalibadde ng'eshavu. Ebyo bya kicwezi. Bwagabula mukwano gwange Kayitesi nga naye atudde awo. Ndowooza olabye. Kati nga bamuwa essowaani. Si Muganda. Ey'enva ey'eshavu. Kati agitunulamu bw'ati. Kwe kuŋŋamba Madiina, ono alabika ensonga zino teyazitegedde. N'asindika essowaani n'agizaayo. Kati ngenda okwetegereza mu ssowaani. Kale nga kiringa oba bwono munyunguza amazzi. Agabula essabwe, munyunguza oba amata. Essabwe, amata, nga byamuwadde. Akalo. Biringa binyeebwa biringa ki. Ne mbitunulamu bwe nti nange. Kati ngenda okulaba ate nina gye ndaga.
kati nga gyendaga nga ngenda ŋŋamba nalina endeku zange kale singa najja nazo ogwo muzimu kuba nzijukira naliko mwankole nga nina endeku zenina gwalina ebyagwo singa najja nazo obaka obuzibu oyogera mpola oyogera okendeera olinga leediyo bano abantu bwe bati batama okitegedde kakati ensonga eyo jjajjawo yalina ebibi kyokka bano ono omukazi si muganda mucwezi oba waggwanga ki yarabbi aloota shabwe aloota mata aloota kalo yalina endekuze omukyalo ono yabeerako ne Wankole naye bambi nkusaasidde kuba nze ndaba jjajjawo ali mu kutambula alina mukwoza mbu simanyi nalina ebyange nalina endeku zange nazirekayo biki kale singa endeku zange zibaddewo nandibadde simanyi nzijja nazo biki nkusaasidde kale nkusaasidde nze ndaba bwe budde bwe nnyini olunaku n'essaawa n'omwezi kwezuula kutereeza jjajjaawe ebiddako ojja byetissa nkata ntegeeza bizibu ebinaatuuka oba omeze ensundo nnyuma oba bagobye ku mulimu oba mirimu giweddewo oba ssente bazibbye oba bakubyeko biki kale ebyo ffe kasite kyaffe tukikoze kati katuwulire akatunduko akalala wano naye omukyalo ono naye asumbuwa bw'otamuddamu ng'omumwa aguteeka mu nnyindo talina ntondo asula nnyanamu alina entondo kyekyamulemya n'oli omusajja n'afumbirwa ono omulala yafumbirwako ne ku musajja oba yali mutamiivu oba yali mulalu alyoka akubanga ono emiggo kati essaawa eno bw'omugamba ebyabasajja ayagala baagalirako mu nsiko naye ebyamaka yabikoowa ono omukazi Madiina ebyamaka yabikoowa abasajja kye baamukola okwo kw'oteeka omusulangako okwa buli budde waliwo lwe yafumbirwako omusajja oba yali mudinka kubeera bw'otunuulira omukazi ono Madiina entambula gy'atambula si eri gye yatambulanga nga muwala muto amagulu ge galinga agajjamu ebitege biki naye nga ndowooza waliwo obufumbo waliwo omusajja gwe yafuna alabika oba yali mu kiga oba mudinka ndowooza ye yamukyamye n'amagulu maama kati atambula ngeri yenna atambula oba atambula atyo oba tukiyite tutya yenna kati ebyo binaatambula bigira biti byenyenya bwenyenya magulu gakyama galimu ebitegi naye nga si bwe yabanga naye nga kyava ku basajja bintu bifaanaganako bwe bityo naye nno banne nange njogera nnyo n'otuuka n'okwogera ku muntu n'ogeya n'akuwulira kasita mbadde mbyogera mpola mpola banaamunyumiza binyumize naye eddoboozi lye mbadde njogeramu tonotono naye nga baaba abasajja nabo babuza abakazi ffiga manyi n'abasajja b'ennaku zino babanywanjaga babiki yafumbirwako mu omusajja alabi kuba yali mudinka oba mu kigo oba mu Somaali n'abakazi no nabo nno tebajja naye noono omukazi naye njasa biggu naye n'abasajja nabo beekuulira embazzi kugulu kati nga weebaka kuwomo oba obeera omwebaka kukutwala n'ebyokukwana nabyo mbu byajja bannange n'abantu baawanoolemwa mbu n'okukwana mbu okukwana nako kwajja akati katweyongere tuwulirize naye nedda kamukomi wano n'omukyala weewaawo bweza nnyo bweza ddala yenze omulangira Jjuuko Nabuddu